Ate mwatu kubiragiro bya jeno yoweri tibabura Museveni ate chadachi aba CMI bamazeda okuteekateeka floaters nenga floaters zino za kamera wali ku beach yomukulu Bobi Wine jebaita One Love Beach wali e Busabala. Ku Project Media tubatu yingidewo okubanga tukuwa updates ezigenda maso mu gwanga area Uganda na gamba video sokanga no jilikenga ate ne tweyongerayo nolyoka otekawo endowooza yo tumira kubana aba wano e Dubai, abali e Jordan, abali e Qatar, abali mu Oman, abali e Saudi Arabia ne yona jemusinzira okubanga te kumukutu kwemuli. Yes, ensonga mbandese amawulire eranga obutakuluisa fena tumanyi nti ennaku nga bbiri emabega jeno yoweriti wabura Museveni yavayo na yatula lwatu nti abantu abali emabega w'ekibba mundu mu ggwanga erya Uganda beba nupu ate mu mbeera eyo ne batandika otambuza amawulire nti omukulu Bobi Wine alabika alina project gy'akolera wali e Busabala, project ey'okubanga ate mwatu ayingiza emmundu n'okola ebintu ebirala ate mwatu ebyobutujju. Bano ate mwatu kwe kulagira CMI ne batandika okufuna zi kamera ziri ez'okumazzi ate nga bwe zirabakawo zisobola okubanga ate ziketta buli ntambula ya Bobi Wine. Era okusinziira ku munnamateeka omu yavaayo n'agamba nti tolaba nti bataddewo ezo kamera naye oyinza okwesanga abo bennyini bayinza okuleeta eryato ng'ate mwattu lijjuddeko emmundu olwo batere bapiininga Bobi Wine nti abadde akukusa emmundu. Buli kimu kisoboka mu ggwanga erya Uganda naye byonna nga bikolebwa Bobi Wine naye tatudde amaaso ge agakanudde okwetegereza abasajja bano obukodyo bwe baggwako ate nga bye bakoledda bye batandise okuddamu ate ng'ensi ate mwattu byo ebimanyi. Progen Media, likinga, commentinga, ero subscribinga.